Weewaawo akati omukyalo ono yeddira nnyonyi nkusu. Omukyalo ono agambye nti kiva ku ky'omuntu okuba nga yasayasa nnyo ebintu awaka. Eriyo omuntu nga bw'akwata ku fulasika n'agikuba wansi n'agyasa, essowaani biki oluusi mbutali bugenderevu asiriramu katono ekintu n'akyasa. Kakati abuuza nti omuntu ayasayasa ebintu kiva ku ki era kiyina eddagala? Akati nja kugamba bwe nti mwegendereza ebintu ebimu bye mulaba. Waliwo yagambye nti kyabulabe ki ekiri mu kuggyawo obulambe bwa lubaale ku mubiri. Obulambe bwa lubaale ku mubiri mulimu abamu abalwanyisa ensundo ezo ne bazitwala ne bazisala mu malwaliro biki. Oluusi ne bazifunamu obuzibu, oli n'asala ensundo n'atiiriisa omusaayi kumpi baafu nnamba ng'asaza omusiwa. Kubanga ensundo eyo ebaako nnyini aba yagireeta, va kuzina ensundo eziiwa ez'obulwadde. Waliwo ensundo ezijja zivudde mu bukaba, oluusi ensundo ne zikwata ne zikuyiwa mu kifuba biki, n'ogula ebizigo obusundosundo ebyo biwulirwa. Naye waliwo ensundo eyinza okukwata eri ku bukyala kungulu, sundo nnene eri kungulu sayidi emu nga kweri tekuluma teyina buzibu tekola ki. Giveeko. Oyina ensundo emu ekutte ku kisambi kweri nnene, giveeko. Tesulawo osula teyina kyekkoze, tekusiiwa tekuluma tekola ki wabula weeri. Waliwo abalina ensundo ku nnyindo kweri giveeko. Waliwo abamu akwatibwa akasundo kakowekowe wano waggulu nga kaawe yazaalibwa nako kaveeko. Waliwo omuntu alina ebbala oluusi mu kyenyi oluusi ludda oli n'agula ebizigo ne yeekuuta, otawaanya byaki gwe wabyeteekako. Akati waliwo omukyala kino kyabuuzizza, omuntu ayasayasa ebintu ye kiyina eddagala era kiwona ddi? Omuntu ayasayasa ebintu ebiseera ebisinga obungi bano abantu abeeronda oluusi mukyali baana bato mweronda. Eriyo obuntu obuzimbazimba mu nnyumba. Waliwo akantu akajja ne kazimba mu nnyumba oluusi mu ddiiro oba ziba bumbuzi ndowooza. Waliwo ebiwuka ebibeera nga zino ennyonyi zinnamunkango oba zeerikopita. Ebiwuka ebyo bibeera n'obwawaatiro ndowooza buna, kiba kiddugavuddugavu. Okitegedde kiba n'akakira kawanvu, kyagala okufaananamu ennumba naye kino kiba kya mutwe munene. Bitera okuzimba mu madiiro ne kizimbawo oguntu ne gufuuka ng'ekikonde. Akati gwe olw'okuba wasiiga ennyumba yo langi toyagalamu bintuntu modulo ng'ojja oyasa ekintu ekyo. Kumbe mu kika ennyumba ya lubaale ejja ebanja okuva ku mulembe gwa jjajjaawo azaala jjajjaawo azaala kitaawo okutuuka ku mulembe gwe Ssemaka. Kaakati ekintu kizze kizimbye ekintu mu nnyumba yo. Ebintu ebisinga obungi abantu batambule n'okumanya. Okumanya ebiseera ebisinga obungi kusuula abantu mu ntata obutamanya. Ebintu ebyo ebizimba mu mayumba birina ekibireeta. Eyo eba nnyumba ya lubaale sadidda era ebaamu byama. Buli lw'ogyasa oyina ebintu by'otadde kungulu era lubaale abatandikirawo. Okitegedde? Waliwo ebintu ebimu ebiteetaaga kuzannyirako nga byo bikusike. Akantu k'ettaka akajja ne kazimbwa ewammwe mu nnyumba oba mu ddiiro oba mu kisenge kyo ne kajja ne kazimbawo ne kazaaliramu. Bwe kamala okuzaaliramu akantu ako ne kajjako obutuli, gibanga miryango ne kajjako obutuli nga 3. Keesonyiwe, kaveeko. Kiringa akataayi okuzimba mu sheedi ewuwo, ogwo mukisa. Akataayi okujja ne kazimba ewuwo mukisa. Akataayi kaba ka bugagga. Era akataayi bwe kazimba ewuwo nga tofuna ssente ogenda ne weenoonya, akataayi kaba kaleese mikisa. Oluyitaayita obeera muyizita ssubwa, kataayi katayira. Okitegedde? Ebintu ebifaanaganako bwe bityo kiringa nga kasenyanku okujja ne zibeera nga zizimba nnyo ewuwo mu kati mu luggya. Bw'oba tofuna ssente genda ogezeeko okunoonya omusambu oguyitibwa ddungu oba kayizzi, kubanga kasenyanku y'ensawo ya ddungu enzibizi. Ddungu alina ensawo za mirundi 2. Mulimu nabamukolera ensawo z'embugo, nabo nno bansobera. Kati okolera eddungu ensawo y'olubugo, ensawo ya ddungu ya lubugo. Era kyebava bakugamba nti tokoleranga musambwa kintu nga tegumaze kukyeyogerera. Okuggyako ensawo ya lubaale gy'osobola okulaba nti ono omuzzukulu Munyarwanda akwata bweti, omuzzukulu Muganda akwata nsawo bweti. Ekyo kisoboka. Omusawo eyo agitondawo nga ye, kubanga mubanjibwa ensawo mu kikeganyo omuzzukulu ofuna ssente. Naye ebintu ebisigadde ejjembe, ddungu, okitegedde, mukasa, omuzimu, ensawo z'ebyo ebitundu
ziina kumala kweyogerera wabula ye ensawo ya lubaale okusinziira ku bukugu bw'omusawo akutunulira bw'ati nakkebera oba oli munyalwanda oba oli muganda oba oli munyolo oba oli biki n'akuwa ensawo ebyo byo bikuweebwa nga tebimaze mpewo zo kumala kweyoleka kubanga omusawo akkebera n'akulaba ti lubaale ababanja ensawo lubaale ababanja ekibbo kya lubaale byonna abikuwa lubaale ababanja ensumbi lubaale ababanja effumu lya lubaale byonna abikuwa kituufu ebyo omusawo abikola nga teyeebuuzizzaako ku muntu yenna naye waliwo ensawo y'ejjembe ensawo y'omuzimu ensawo ya mukasa ensawo ya ddungu ddungu bw'atalinnya ku mutwe kwesabira nsawo ye agissaako obubaka kyokka ddungu bw'agamba nti njagala ensawo yange n'atagyatula ensawo ya ddungu yeeriwa ensawo ya ddungu eva mu kibira oba mu kisaka ensawo ya ddungu ekolebwa biwuka era ensawo ya ddungu bw'ogikwatako kungulu eba ebalukabaluka ng'ekipapula kya seminti y'ensawo ya ddungu ensawo eyo ewangibwa ensawo eyo esalibwako omumwa n'esokoolwamu ebintu byonna omusawo n'agikola nga bw'eteekeddwa okukolebwa n'alyoka agitungira ensawo y'olubugo eri n'egendamu kyokka ensawo eyo bw'esangibwa ku kati ng'akati ebiwuka byagizimba kati nga tekaasaanawo nga kwe kali ng'olina kwokwata ensawo eyo togikolera ya lubugo akati k'owanika ewantu w'ogiteekeddeteekeddwa okubeera kyokka akati ako bwe kaba kaakutukako ensawo ekolebwa ensawo y'olubugo n'eteekebwa munda okitegedde kati ensawo ya ddungu enzibizi ey'ekyama ke kaakasenyanku okitegedde era ensawo ezo bazitabaaliramu babiri tenkayizzi okitegedde ensawo y'ebiwuka singa ebaako akati omusawo agisalamu omumwa bulungi akati ako n'akeebalama n'asokoolamu ebintu byonna n'awanga ensawo eyo akati ako ne kayambako gwe bakwasizza ensawo eyo kubaako ewantu w'ogiwanika weetuula nga weeyambisa akati ako oba okasonsesa eruddawa bw'otyo singa akati ako kaba nga kaanafuwa ne kavaako ensawo eyo n'eryoka eteekebwa mu nsawo y'olubugo okitegedde akati ebiseera ebisinga obungi muba mulina okwegendereza ensawo ya mukasa nsawo ki mukasa alina ogiranya omuvubi avuba ateekawa nti mu lusero ensawo ya mukasa nsawo ki omuvubi akuŋŋaanyiza mu ki so si kumanya bumanya nti mukasa ayambala byeru n'omutungira olugoye olweru nti ensawo ya mukasa alina ensawo ye enkanga okitegedde alina ensawo ye era ensawo eyo etungibwa olutembe lw'ensimbi baba bayita lutembe lwa nsimbi olutembe ndoza lutembe ensimbi zino ez'olukalala ensimbi empawulo n'okola ng'akola omudaali gw'omu bulago guno ogw'ensimbi empawulo oba tugambe essenkulu gwe yandibadde ayambala n'ogwambaza mu bulago bw'ensawo eyo okitegedde awo n'olyoka oteekamu ebigenda munda ensawo y'ejjembe lye lirina okweyogerera ensawo yaalyo nga lirinnye ku mutwe bwe liba teririnnye ku mutwe lisobola okuloosa omuzzukulu ensawo eyo oba n'aloota obusolo oba aloose ensomba byuma oba aloose kasimba n'omanya nti ensawo y'ejjembe ensowole oba kasimba oba nsomba byuma oba kasolo ki oba ya lubugo omuzzukulu yanditeekawo ensawo y'olubugo ng'ejjembe ly'omwabwe ensawo yaalyo ebeera mu nsawo ya kasimba omuzzukulu yanditeekawo ensawo ya kasimba ng'ejjembe ly'omwabwe ensawo yaalyo oba ensawo yaago ekolebwa mu ddiba lya nsomba byuma okitegedde kati ensawo ya lubaale yetaliiko lubaale kumala kujja kulanya omusawo akozesa bukugu n'ateekawo ekibbo bikiisaawo eryato kola bino naye ensawo z'abakulu abasigadde omuzimu guyinza okujja ne kugamba nti nze nakwatanga kakapu nga ngenda okunoga eddagala ensawo yange ya mu kakapu omuzimu gusobola okugamba nti ensawo yange ya mu nsomba byuma omuzimu gusobola okugamba nti ensawo yange ya mu lubugo abo be bakulu abatalina nsawo yankalakkalira emanyikiddwa amayembe tegalina nsawo yankalakkalira emanyikiddwa okitegedde n'omuzimu okujjako ddungu y'ensawo yemanyikiddwa okitegedde n'ate era n'eddungu era oteekawo ensawo eyo ng'era ddungu atuusizza ebiseera by'okubanja ensawo eyo okitegedde kakati ebiseera ebisinga obungi
tulina okwegendereza. Okitegedde ebintu ebisinga tova mu bbanga n'okola kintu. Kakati tudda ku mulamwa ogw'akantu akazimba mu nnyumba. Akantu akazimba mu nnyumba, bumbuzi ezimbye ekintu kya kitaka mu nnyumba oluusi kya bbumba. Kya bbumba kizimbiddwa mu shedi oba mu nnyumba, abaana mwe beerondera muno, omwana ajja akwata oluti alongoosa mu nnyumba akyasa. Oba bano abagagga, abagagga omanyi mulimu abantu abamu mu bibuga omwo nga yo omulimu gwe kulongoosa nnyumba z'abagagga ezo bikigenda ng'azirongoosa. Mubeereko ebintu ebimu bye mwegendereza. Ekintu bwe kibanga kizimbye mu nnyumba yo ne bw'oba n'essente nga zikuyitaba, essente tezikujjangako kumanya. Obugagga buleme kufuula musiru. Leka kutunuulira langi ekusingira obulamu bwo. Leka kutunuulira langi obulemu amagezi agasobola okugamba nti abaana bange bali babatya. Akantu akajja nga ne kazimba mu maka go nga kazimbyemu ekintu kya ttaka nga langi wasiigamu njeru, keesonyiwe. Oba kiri mu sedi keesonyiwe. Oba kataayi kaze ne kazimba mu sedi keesonyiwe. Oba ekinyonyi kizze ne kibiikira mu nnyumba yo eno waggulu mu siiringi ku kabalaza wansi eno waliwo akabalaza akasiiringi eno akasiiringi ak'owabweru mu kisasi akasiiringi ako enkaza lujja zitera okuzimba waggulu awo bwe watyo zeesonyiwe. Wandibanga ogoba emirembe obugagga, wandibanga taata oyina ssente naye nga ssente zigenda kukoma ku ggwe ng'abaana bo bagenda kucoppa olw'okugobaganya akanyonyi ako. Endegeya leka gisindiikiriza ng'ezze n'ezimba ku muti oguli mu luggya lwo. Leka kuzigobaganya, zireke zeetwale zokka kubanga obwo bwonna bugagga obutalabika. Okitegedde ate endegeya tebeera wa muntu mubi, endegeya tesenga wa muntu mulogo. Okitegedde endegeya esenga wa muntu mukuŋŋaanya. Mu maka g'endegeya zizze ziwambye omuti, tugambe waliwo omusambya, ziveeko. Enkaza lujje zezimbye mu nnyumba yo giveeko. Akataayi kazimbye mu sheedi yo kaveeko. Osanze ekintu kizimba ekintu kya ttaka mu nnyumba ye, ennyumba langi njeru, obuyonjo bufuuse obuyonjo. Omanye ebintu by'ekizungu byonoonya abantu. Ekintu kyonoonya ennyumba yo mu nnyumba kizimbyemu ekintu ky'ettaka kyenkanye ekikonde. Oleesa asiimula mu nnyumba obuliddwa amagezi agasobola omuga nti tokwatanga kantu ako. Okwo kwe kuva abaana okulaba ebizibu eby'enjawulo. Omwana naakula nga yasa ebintu ewaka buli kimu. Okitegedde ebyo ebintu biba byama. Obusuwasuwa waliwo akawuka akazimba akantu akabanga akasuwa. Akasuwa oluusi n'okasanga mu kiyungu, oluusi mu seedi y'ekiyungu, oluusi ewantu ew'enjawulo nga waliwo obuntu obwo bulinga ng'obusuwa mu bwesonyiwe. Ebyo byama. Akantu ako kabaamu mugugu gwa lubaale. Ekiwuka ekijja ne kibiikamu akaana ne kimala ne kizimba akayumba ako akalinga akasuwa. Akawuka akazaaliddwamu bwe kakula nga kagenda, be baana b'oli mu kuzaala awaka. Kati obuntu obwo buli bw'obwasa ne bw'oyasa akantu kamu mu nnyumba y'ofunamu omwana acoppa. Okitegedde akasuwa ako kazimbiddwa na ttaka kateereddwa kakasaanikira, mulimu akaana yeggwe tata ne maama ewaka. Ebyo byama. Buli mwana gw'ozaala ajja n'omukisa gwe, buli mwana gw'ozaala abaako amaanyi. Obuntu obwo nga buzimbye ewuwo bwesonyiwe. Ebyo byama. Okitegedde era ono abuuziza nti kiyina eddagala. Bwe mubanga ebintu ebyo mwabyasa mu butanwa, ebiseera ebisinga obungi abaana abo bamala kusamira. Era bwe weegendereza omuntu asinga okwasayasa ebintu awaka yaba yalondwa lubaale. Omusango gwonna guddira ku mwana omu, yabeera abangi bw'ennyumba eyo gizzaawo. Eriyo ekintu ekisobola okujja ne kizimba ekintu ekyo mu nnyumba naye nga emyoyo gyammwe gisirikiddemu nga mwegisula n'ojja otankuula embeera gy'otajja kusobola. Okitegedde nga ssabo lyo oliyina mu nnyumba naye nga tomanyi. Eriyo abantu bannaddiini b'osanga nga musomi okuva ddi paka okuva January paka December musomi, tava mu chachi, tava mu zikiti, takola ki naye ng'alina ebintu ebyo ewaka. Okitegedde ssebo oba nnyabo weesonyiwa ekintu ekyo kiba kizimbye ewuwo kuba kyandikusamiza nga teweetegese. Okitegedde wandiyingirira okusamira nga teweetegese. So ng'ekintu ekyo kyandibanga olina chansi okubeerawo kwakyo. Ekyo kyama okubeerawo kwakyo. Kyama.
emyoyo myerere tegina mibiri. Emyoyo ne bola bakawuka akasiisi bajja kuga nti ogwo musambwa abo baana. Bonola bakanyenyenkule nti abo baana. Bonola bomusota nti abo baana. Bonola basigga nti abo baana. Bonola bakinti ogwo musambwa. Bonola bembwa nti ogwo musambwa. Bonola bakamyo mu kiroto nti ogwo musambwa. Bonola bengo mu kiroto nti ogwo musambwa. Kati omusambwa omanya ddi nti gwegwo. Teri amanyi musambwa bunene bwagwo wadde obugazi bwagwo. Wabula gitweyolekera mu bintu bye gitugamba. Nti bw'olaba obuwuka ku mmere ng'ogigabudde tobugoba. Emisambwa bobeerako olubaale gikugamba nti bw'olaba obuwuka bwe buti buveeko. Bw'olaba ebintu bwe biti biveeko bigabule bugabuzi bigende. Bw'olaba obusiisi mu nnyumba yo tobufuuyira. Noonya engeri gye babugobamu. Weebuuze gabula bugabuzi bugende. Bw'olaba omusota mu nnyumba tokuba. Noonya engeri omusota ogwo gufulumizza otya nti gabula amagi mu nnyumba. Gulage nti nkutegedde. Tomanyi kiguleese. Okitegedde. Era abalubaala abasinga obungi tebatta bintu biramu. Babikolera bukolezi mikolo ne bigenda. Kati akataayi okujja mu seediyo kya bugagga. Bw'oyasa ekiyumba kyako olw'okuba toyagala kuwonoona malidaadi wo. Langi yakutwalira ssente ate mwani omusajja yayonooneka eyasoma alina diguli atuula mu bbanka. Mukazi w'oluzungu alufuuwa nga mazzi. Abaana ewaka bawooza dadi. Osanga obwana ewaka ne bukusobera. Ate no nokyabamu ng'oluusi tomanyi luzungu. You are welcome daddy. Batandika okufuuwa oluzungu. Oluusi okyadde mako otudde mu ntebe n'ogamba ate leero batandika okumbuuza oba ate nze nnaabaddamu ki. Kati bwe bigwanga ku ffe abaabuukanga ebikomera abeesiibiranga mu miyembe ne gujja bagira. Akaana katandise okufuuwa oluzungu daddy akomyewo biki otudde mu ntebe. Naweebuuza oba ate kati nziremu ki. Akaana bwe kanambuuza nti how are you nakaddamu ki. N'otandika okweraliikirira abantu bato tebaliimu ng'amaka luzungu lwereere. Ate nno boonoonekera ddala n'osanga ekintu ng'ekyo kizze waka ne kizimbawo. Oluzungu lufuuse oluzungu mu maka tebabitegeera tebeebuuza. Balina bassenga baabwe mu kyalo bajjajjaabwe abantu abakulu mikwano gyabwe tebasobola babuuza nti okwasa ekintu ekizimbye mu nnyumba kikyamu. Okitegedde. Kakati mu mbeera bw'etyo mulekeraawo okwasa ebintu ebizimbibwa mu mayumba gammwe. Bumbuzi zizza ne zizimbamu ekintu ne kibanga ekikonde nga kitaka. Okitegedde. Byama mubeeramu ebintu ebikusike. Kizaaliramu ne kimala ne kigenda neefuuka nju. Nga bano be mwammwa bwe babeera bwe bajja mwe babeera. Ennyumba wazimba ya bulooka ya langi yaki. Okitegedde. Waliwo emyoyo egituulamu mu buntu obwo. Oyinza okubwasa gwe n'olowooza nti oli bulungi era n'owangaalira mu ssente. Omwana wo najja akyoppa lw'akantu ako ke mwayasa. Okitegedde. Oyinza okusanga omusajja n'awulira ebigambo nga bino n'agamba oluusi nga mulokole n'agamba muno mubeeramu ebya sitaani, mubeeramu emyoyo ebya sitaani, ngoba emyoyo gya sitaani mu linnya lya Yesu bikina. Ng'awulidde eddoboozi lino tugambe kati amaloboozi gano abantu bagawulira abasinga obungi. Ayinza okulya eddoboozi lino nga musajja mulokole nga bulijjo akiyitako buyisi. Eri omusumba amugamba nti olina okwegobako ebintu by'ekika byonna. Kati najja awulya eddoboozi lino n'addeka n'agamba oh Lord Yesu Omunazaalesi kikino ekyannumba bulijjo kye simanyi. Mu linnya lya Yesu amala nafukamira wansi natekawo Bayibuli. Mu linnya lya Yesu sindikiriza dayimoni zonna ezajja mu nnyumba muno nga zitegedde. Yesu Omunazaalesi karababarakasarapalagabadabababa Yesu rakaparakarakaka Yesu mwoyo kyo gwa nnumba wano. Yesu nawulidde ku odi egamba nti ebintu ebizimba mu nnyumba bibeeramu sitaani. Ngoba sitaani leeta oluti ng'akwata luti munnange ng'amogolayo kintu ng'akimogola ng'ayongera kusaba taata wammu bwana buto kamu kali mu P4 akamu kali mu P6 akalala kali mu senior 2 ate munnaye taata ye mugezi. Abaana nabo tebalina kye bamanyi. Taata alina ebintu by'ayasizza naye nga mbulokole w'emirembe gy'okubeera mu bulokole nga si maanyi ge. Ewaka baateekateeka
byatamanyi ku mulembe gwa jjajjaawe baasamira. Kati mu kusamira abaana bano bonna baliwo ku chansi. Lubaale yabawa. Lubaale yasalawo n'agamba nti mu myaka 5 oba 6 oba 10 abaana n'abazzukulu balifuna. Kaakati Lubaale ono mu kubeera nga yakola endagaano bw'eti abazzukulu abaliddawo alibawa. Lubaale n'abeera nga tababanja zikasubi wabula ng'asalawo n'ayitira mu biwuka. Ebiwuka ne bizimba Lubaale waawummulira. Kati taata ali ku mukisa gwa bajjajjaabe mulokole, ali eyo sente afuna biki. Kati ebintu ebyo bizimba mayumba abiyiganyiza bimenyeewo. Okitegedde? Abaana beebuuziza nga taata amaze okufa oluvannyuma lw'ekiseera nti taata nga yali bulungi. Abaana basazeewo okukwata ekkubo lye yakwata beerokosezza bigaanye. Bagezezzaako bagenzeko mu busiraamu bigaanye. Bagezezzaako emirimu bigaanye. Buli gye batambula bagamba nti ennyumba ya Lubaale mwagimenya. Ennyumba ya Lubaale kye ki? Okuzimba kasubi si kye kitegeeza ennyumba ya Lubaale. Ennyumba ya Lubaale fayini, kasubi nnyumba ya Lubaale. Naye obadde okimanyi nti ebintu bye bizimba mu mayumba gammwe ebyo ebinenenene ebyo bwe bityo ne kizimbawo ne kibeera kinene. Obadde okimanyi nti eyo paati ovu nnyumba ya Lubaale. Obadde okimanyi nti ennumba okuzimba mu mulyango oba mu sheedi si kirungi zigobawo. Era obadde okimanyi nti ennumba tezirina bulabe ku muntu wa waka. Naye okusoma kuno n'okukopperera eby'abazungu n'oluzungu oluyitiridde, obadde okimanyi nti abantu bangi naddala abasomyeko ebyo tebabimanyimu makulu. N'osanga ennumba nga zaazimba waggulu mu ddiiro tezirina buzibu, tezibaluma. Oli n'aleeta sipule n'azigobawo. N'osanga ennumba nga zaazimba mu sheedi tezibaluma, tezirina buzibu. Oli n'aleeta sipule n'azigobawo. Okitegedde? Biki ebibonyaabonya abaana oluvannyuma lw'abataata okuvaawo? Biki ebigaana abaana okugenda mu maaso n'obugagga bw'abakitaabwe? Bataata balina bingi ebintu bye bakola by'olaba ng'ebyokusaaga. Abaana mu maaso ne bajja babonaabona. Okitegedde? Kati gwabuuzizza ekintu lwaki omuntu ayasaayasa ebintu obeera omaze okugjamu kikyentegeeza. Okwasayasa ebintu paati ovu Lubaale, paati ovu bunyivu bwa Lubaale. Toliba na kikyo. Omuntu ayasayasa ebintu ne bwakola ta ne yeezimba tasobola kubeera na maali neewangaala. Era abantu batyo batera okufuna ssente nga bwe zifa, batera okuzimba ebintu nga babitunda, batera okubeera n'ebintu nga pulaani ze baba nazo. Singa ntunda ekintu kino mpitawo. Ebiseera ebisinga tebanyweza bintu byabwe oba si ekyo obutafunira ddala. Era abantu bwe batyo amala kusamira. Abaasayasa ebintu era babeerako obuyinza. Okitegedde? Mulekerawo okuzanyira ku bintu. Bukasenya nkubuzimba mu makaago buveeko. Akataayi kazimbye mu sheedi kaveeko. Ekinyonyi kizze kizimbye mu nnyumba yo. Sigamba mu nnyumba munda, ngamba eno kabalaza wabweru bitera okuzimba mirabba wabweru awo ku kabalaza mu kasheedi oba kabalaza wana kasiringi ku nnyumba ku makebweru awo ku nsonda ne buzimba amabaati baati awo mu buveeko. Okitegedde? Osanze kinyonyi kyazimba mu mwanyizo kiveeko. Osanze kinyonyi kiina we kibiikira kizadde abaana oluusi mu ttooke kiveeko. Mu lusuku lwo kiveeko. Waliwo obunyonyi obutera okuzimba mu misiri gy'emmwanyi ne kazimba akayumba nga kalinwa olumwama mwanga luwanvu, akayumba kwa katono. Taata noge mwanyizo genda kaveeko. Obunyonyi obwo butera okuba obw'obugagga. Kaveeko tomanya kikaleeta tekakuyinaako buzibu. Tekakuboze kaveeko gaana abaana okakwatako. Abaana otera okuyita nabo mu mwanya. Abaana ne batandika okubeera nga basikasika ebiyumba by'obunyonyi ne bakwata obuti ne babisikasika abaana baboggolere. Essente bwe zito bwe zifuumuuka ku muntu. Essente zifuumuuka ku bantu obugagga ne busaanawo olw'ebintu ebimu bye bayita ebyokusaaga. Okitegedde? Enno neebuzaabuza. Ebintu by'obutalabika byatwekweka nnyo. Muve ku bintu bye mutaleese waka. Okujjako ekintu ky'osobola okulwanyisa ly'eddogo ly'osange waka osanze ebyonzira byasuuliddwa ewaka, ebibugobugo biki omuntu yabireese abantu ab'emitima emikyamu olabye ebintu ebitategerekeka bwe bityo. Naye ebintu ebisinga kiwuka kyazimbye mu makaago kiveeko. Okitegedde? Kiveeko. Lekerawo okufuuyira ekintu ekitalina buzibu. Leka kuleeta sipule ofuuyire ennumba z'olaba mu mulyango. Obutalabika buyinza okuba nga obwo bukuumi. Oyo asobola okuba kiwanuka. Amaka agasinga obungi mwe mugenza okusoma muddeyo ku mwambaza abajjajjammwe. Mwambaza abajjajjammwe zaabeeranga n'emituba.
mu mabbali g'olujja oluusi emmanju emituba egyo nga gya nsonga mwambaza bajjajjammwe zaabangako emiti emikookoowo oluusi ku nsonda y'ekibanja oluusi ku lujja kati ng'abaana abakadde abo bwe baafa abazadde abaana emiti egyo mwagitema kati ng'omukookoowo ogwo gwatuulangamu omusajja omukulu Kiwanuka nga yakuuma amaka ago abaana n'abazzukulu kati emiti egyo mujja mugitema omwana okula osoma ogenda mu by'ekizungu malidaadi ozimbye emuyinga ennumba zizze zizimbye mu sheedi oba mu mulyango toyina kyozimanyiiko ziveeko wagenda kuyitawo emyaka 3 emaali yeetandika okufuumuuka tekyalina agikuuma jjajjammwe yalina omukokoowo eka va ku nnumba waliwo ennumba emmyufu n'enzirugavu zonna zirina kizitegeeza osanze Kalalankoma yazimba waggulu ku mulyango kyokka buli nnaku oyitawo takuluma muveeko okitegedde tasuula woosula ebintu ebisinga obungi ebintu byemuyita ebyokusaagasaaga bye bivaako abantu abamu sente zaabwe okufuumuuka oba oli mulokole oba oli mukibeerako n'ekintu kyeweenenya ky'ovaako baamu n'amagezi baako ekintu ekimu kyeweenenya baako ebintu ebimu bye weesonyiwa baako ebintu ebimu by'olika abaana bo batera okuyigganya ebinyonyi ebizimba mu matooke waggulu oluusi mu mmwanyi bagaane bagambe tottanga ekintu ekiramu toyigganyanga ekintu okitegedde abantu abasinga bafuna sente nalowooza nzifunye enkya sente ne zifuumuka ne zimuggwako naye olw'embeera gyazayitamu gyayita ey'olusaago okitegedde kansuubire nti otegedde bulungi weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munabuddu.